nkwanirizaako Urban TV ekiro kya leero. Eno ye program National Agenda za bike gy'ogenda okulaba nzeetera kaya okugikwanjulira. Mmanyi olunaku lubaddemu ebintu bingi, ate era ne wiiki okuva lwe twali wano okutuuka olunaku olwaleero. Naye ekyakoze oba entikko ya wiiki kwe kulabikako kwa Ssaabasajja Kabaka wali mu lubiri e Mmengo eri Obuganda, era n'ebigambo bibyayogedde ebyabadde ebyenkize ennyo. Ate olunaku olweggulo ne tulaba enkyukakyuka mu kabineeti oba ey'abaweereza ba Beene mu bitongole ne mu minisitule ez'enjawulo byakoledde ddala amawulire mu wiiki eno. Njagala okuba nga nnyanjula abagenyi bange akawungeezi ka leero. Unale mu Migadde we Buvuma, ssebo nsabo babuuzeeko. Okulamusa ku balabi ba Urban TV naye ate n'abo aba Bukedde famire, njagala okusaasira abantu baffe abekalangala abafiiriddwako abaabwe abaagudde mu mazzi lunaku kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Katusabe emirambo gy'abanaffe abo girabike. Obuzibu obuli ku bizinga oba ku mazzi, omuntu ate bw'afa ate mulina n'okusaba okulabika. Twongera kukubiriza abantu ennyanja ekyali mbi, naye era ennyanja yennyaffe tetujja kulema kulya na kupakasa, naye tubakubiriza mulimu okutikka obubindo, mutikke ekisaanidde. Ate bwe kiba kyewalika twewale oboolyawo n'okutambula ekiro bwe kiba kyewalika. Njagala kwebaza Bannabuvuma mirimu gye bakola, naye nenyongera okubakoowoola Bannabuvuma mu gye tuwagira ttiimu y'essaza mu mipiira gino egy'amasaza, nga tulina n'okukyaza busuzu ku kisaawe Majjo olw'omukaaga. Tubasaba mwena mubeereyo era tubaagaliza okulaba. Tebaatye kuyita ku mazzi. Ntera okugamba abantu ne babaka ba paalamenti bangi batya amazzi ne tebatya nnyonyi. Nnyonyi ebeera mu bbanga eyo, naye oba osimbula bakugamba nti wabanga waliwo accident kebeera wansi w'entebe yo jojo kujja life vest tibonagwa mu mazzi. Eyo wiso gyokozesa oba ako ka button akali kukola awo ntikajja, so era omaliriza ogenda muki mu mazzi. Naye ate abantu batya amazzi ne beerabira nti ate ennyonyi yo yabyombi, bwe okumala okujja waggulu eyo balina okunoonya awali amazzi. So n'olwekyo abantu feriweri ku Buvuma Main ababeera omupiira feriweri gavumenti gye yatuwa ekyali mpya etwala abantu 519 n'emmotoka 25. So gikozese tujje ku mupiira ogwo tuwage. Ewaawo honorable Sirs Wegomba East, ssebo nsabo babuuzeeko. Abatulaba Urban TV wamu ne famire yonna ya Bukedde mbabuuzaako, mwebale gye mukozeeko olunaku olwaleero. Abakyali mu kkubo mbasabira mutuuke bulungi, abavuddeyo Katonda yeebale, njozaayoza abafunye ebirungi. Manye ensi eno bwetyo bwe yakolebwa, abalala bafuna abalala bakaaba. Lunaku olwaleero waliwo omuntu ye nga bw'afunye kyabadde asinga okwagala, ate era waliyo abafunye ebizibu. Abafunye ebizibu mbasaasira, Mukama abagumye. Njagala okuyozaayoza Obuganda olw'emyaka 3 nga Ssaabasajja Kabaka atudde ku Nnamulondo. Njozaayoza Kabaka, Empologoma, Ssekesa, amannya gonna muyozaayoza. Ate ne neebaza meseji ennungi gye yawadde Obuganda. Yabaddemu okusoma, okusomesa kungi nnyo, ebyokuyiga, okututegeka bingi nnyo byalabise, Obuganda bwasanyuse. Ate era
twategedde bingi bye tutuuseeko mu myaka asatu mbayozaayoza. Njagala okubuuza ku bannaggomba abeesiimi abalungi abantuusa ku bino, siyinza balekayo, beebale gye bakozeeko, beebale obuwagizi. Mukulu Migadda ntanudde bwayogedde ku mupiira, naffe tukyali kubamu abalowooza nti ekikopo ky'omwaka guno kwetuli, kubanga Busiro yayise katono obubonero twabugabanye kakati tugenda Ssese, twaba kubanga bali ewaffe tetwabalabamu, kakati tumanyi era tugenda Bakuba. Mugwadde mikono gya Kyaggwe awo ayi ate mmwe temuliiko awo nno nkunga bannaggomba mwenna nti wagire omupiira gwaffe tuwagire essaza kye kyokka kye tusobola okusasula, kubanga tetulina kyamaanyi, tubeere wamu omupiira gutugatta. Oba oli waaki mu by'obufuzi, oba oli waaki mu ddiini, oba oli wa ggwanga ki, bwe tubeera awo tuva bumu, awo we tulabira obwakabaka nga ddala tuli bumu. Nsaba nno tubeere bumu, tugende tukube Ssese ate n'ebikozesebwa tukyetaagira ddala ttiimu yaffe. Ewaawo mu bimu ku Ssaabasajja bye yayogedde Honorable Migadde, ensonga ye y'ebyobuvubi yagikoonyeeko nnyo. Kino kibadde wonna tubadde tetuli kumpewo n'enkubulira bye nalaba mu katale akamu ewaffe awo, nga ekiyitibwa obwennyanja obuto buyingira, essaawa zaabwe zimanyiddwa naye eyo teri abagambako nti n'akulira akatale tabinyeganako. Naye ki ekimu ku bye yayogeddeko obubaka bwa Ssaabasajja? Njagala okwebaza Ssaabasajja obubaka obwe yatuwadde, teyabuwadde bambizinga byokka. Abantu abamu balowooza nti obubaka obwo bwabadde bugenda eri gavumenti yokka, naye ebigambo bya Ssaabasajja biba bigazi mu kubiraba, biba bifunda naye biba bigazi. Katulina okukkaanya nti embeera ku mazzi yakyuka, n'omuntu kati avuba obulungi naye ali bubi, kuba n'ebyennyanja tabiraba. Naye ate n'abo abaagendayo okukwatisa amateeka oba okutereeza ennyanja nabo bangi baava ku mulamwa, banoonya nsimbi. Bitundu ebimu abamu balina n'amaato. Emabega eri abantu baatulugunyizibwanga nnyo mu kukubwa, abamu battibwa. Ensonga eyo nezibeera ku fula ya Paalamenti emirundi egyawera, n'akakiiko ne kateekebwawo. Kaakati okutulugunya ku nnyanja Nalubaale kwemanyi obulungi kwakendeera, okutulugunya okuli fiziko. Kati omuntu akyasobola kukulaga binubule nti baba bammenye wano, kati okutulugunya kwadda mu nsawo. Naye kwe kutulugunya ate okusinga okuba okw'obulabe, kuba kuzibu nakufunako obujulizi. Oli tajja kubulira nti banzibye, ate n'onoonaamugamba nga yeegaana, oli tajja kuvaayo kuwa bujulizi. Naye ffe twali twagezaako okukkakkanya ebintu ebyo nga tuyita mu tteeka ery'ebyobuvubi lye twayisa, nga ebyo n'ebyamagye naki twabirambulula, ne tugaana okugamba nnyo alina okukola ebikwekweto, ne tugamba obukiiko buddewo. Nga olwaleero Obwakabaka bwe buli mu pulogulaamu ey'Emmwanyi Terimba, tulowooza era nze nali nasabako ne Katikkiro nti oboolyawo ebbanga amagye ge gamaze ku mazzi, ennyanja ziteredde, si kye kiseera n'Obwakabaka nawo okuwoomulanga si eri gavumenti yokka naye n'eri abantu aba bulijjo bavube bulungi, nga bakubanga omulanga ku Mmwanyi tebanaye temunoga Mmwanyi zitanaba kwengera. Banaye temwanika Mmwanyi mutaka. So ebintu ng'ebyo abantu ne bakola, banaye woba osimba simba Mmwanyi mu nkola bweti. Kati olwaleero bwe twogerera entuuyo ezo
n'ebigambo ebyo Uganda katuli ku million bags tugenda mu million bags million 8 ensawo tugenda kati million 8 so tulaba nti results zikola ki weziri so tulowooza nti ennyanja tulina okukanya nti government ya teyagisaako mulaka naye ate n'institutions endala zonna katugambe n'obwakabaka babadde nga essira bayiteeka ku bintu ki ebirala so nze ku lwange ne bwetubadde twogeranko buli seera tugamba nti gavument yetaaga eteeka program tugamba nti era mu kibonero mu tteeka lino epya twagamba nti omuntu aleeta obutimba obumenya amateeka mu ggwanga asaana kusibwa myaka nga 7 kuba yaleetera abantu bali obuzibu so ebyo olwedde mu ebiri mu ki mumuteeka naye ntugaana okugamba nti naye ate obutimba buno buyita ku booda obumu ne buwana ki n'omusolo abaana abali wano abalabi abaali ekyankwanzi mu lusirika lwaffe naye n'ensonga era nagiraisinga aba UR nga bazi nti buyita wa so abantu tulina essuubi nti kino kijja kuzuukusa abantu naye alina abantu be tubakubiza okuva obulungi kuba kati n'alina obutimba obukkirizibwa naye ebyennyanja tabikola ki tabifuna so alina ebikkirizibwa mwavu alina ebitakkirizibwa ayiganyizibwa so tulina okukanya nti tutereze ennyanja ffe bennyini ng'abantu ewaawo njagala tugenda kubanga tutunuulira ensonga yaffe mu ssaawa yaffe egenda okusooka nga tutunuulira ku ssente eziweebwa ebibiina by'obufuzi akakiiko ak'ebyokulonda kaliko ensimbi zekaweereza ebibiina bino okugeza mu mwaka gw'ebyensimbi ogwaggwa kaweereza 45,000 simanyi ku mulundi guno bwe kinaabeera era omwogezi w'akakiiko kano Paul Kenya akakasa ensonga eno mulimu paalamenti sipiika yalagidde kaliisoliiso wa gavumenti agenda kubaako ensonga gy'anoonyerezaako ku ssente eziweebwa ebibiina bino zikola ki njaku ekyokulabirako bwe tunuulira NRM erina ababaka 5 paalamenti erimu ababaka 5 mu 6 NRM erinako 335 bwe tugenda kubali bwe twogerako aba NRM twogerako ne ba ex officials bano ba minister naye nga talina constituency gyakiikirira nja kozesa ekyokulabiko kya mukwano gwange onaliwe kyofa togabye kati naye mwali kati bano tubabala bwe tunuulira NUP erina ababaka 57 FDC erina ababaka 31 JEMA ne PPP balina omubaka omwomu bwe tuddayo mu financial year 2021-2022 ensimbi zino zaagabanyizibwa era nga tutunuulira nti NRM yafuna obuwumbi 23 sente ezaagabanyizibwa tulaba nti NRM yafuna obuwumbi 17 NUP neefuna obuwumbi 3 n'obukadde 10 FDC neefuna akawumbi kamu n'obukadde 7 DP yafuna obukadde 485 UPC 485 JEMA 53 PPP obukadde 53 ezo twogera eziva mu kakiiko k'ebyokulonda waliwo omukago ogugatta ebibiina ebirina ababaka ba paalamenti tugeze DP erina JEMA erina UPC erina DP erya NUP erina ne NRM naye ati bannaffe aba NUP bagamba nti tetuli mu mukago ogwa iPod naye ate nga ku ssente zino ezigabanyizibwa bazifuna soogera ku za iPod twogera kuziva mu kakiiko k'ebyokulonda ssente zino bwe tuba tutunuulira zikola ki onalumigadde gwe oluddeyo tubuulire zikola ki wadde ate mwe musinga okufuna ennyingi naye ate era nakyo kirabika nti kubeera mwe musinza ababaka mwebale nnyo ssebo
Nzo kuwa nifetu singa fune nyingi. Nitu nzo kuwa ngelafetu singa na ukutekamu. Ule nsonga. Mutekamu nyo. Yes, ule nsonga nti. Ufuna wabaka bano. Awaka betekamu senti. So, wetuba tutunulide kutekamu. Iroja kusanga nti. Joko mfuna wabaka avanji. Mbako ya kubisize vipande. Yaba den task force n'ebintu ebirala ebigenderamu which at the end of the day ekibiina si kiba kitaddemu ennyo naye omuntu oyo akireetera okufuna essente ezo aba akoze eki aba ataddemu kakati tulina ekisooka nti alina okufuna sente zino talina kubeera iPod sikyekisike kakwakulizo akakwakulizo kakubeera na mubaka wa parliament. Yeah, so wewe mwa ipodi watu limu nechikuru ngo ino mbaka wachi. Nechikuru kubati olino mbaka so, yes. Mparlament. Nechila chenjagala kuteleza. Ex officials. Tibabalivwa kwe NRM. Wababala sente numerical strength. Ex officials. Tibabalira mku kwe NRM. Ya tibabweza NRM. Tibabongeza NRM. Muwendo gwefu. Kuvira n'okulonda bwe waba okubakalu. Era tebakuba. Tebakuba. Kati olwalero tulina Minister wa Justice and Constitutional Affairs. Yona ebono batichi. Mao. Wachibinachi. Wa DP. Kati oyo ex officio. Awesa NRM sent into local. So ex officio tebakola. Mulina noa ICT. Banampa wengwa. Yes, noa ICT. Mchala beti sebo gwao. Nieta kolachi. Chalonda. Yona ebono beti amongi. Nieta kolachi. Tatuweza. So, abo banampa wengwa. Aba UPDF. Nabo tebakola ki. Naye ekyo si kye kikulu. Ekikulu kye kiri nti ebibiina bifuna okusinziira ku bungi bwaki. Kati kino si kipya. Zino sente za muwa musolo. Esente z'omuwa musolo zonna we ziraze. Omuntu alina okukola accountability. In fact, yeba denga oversight. Oba mu Luganda. Kibali kibusiwa busiwa maso. Kibusiwa maso. Nti ne ai gig. Ne ditajeno. Enzo kubanga na ye. Ada kole nsobi. Kubari audit report zona unezi jia. Tuaneba denga tulabanti. Oboli yao. Waneba denga audit query mu electoral commission. Kisente zino. Accountability yazo. Chitekeza wade tevaji wayo. Which is an anomaly. Look at it. So, a bangali in olio na lio na. Lwati wawadi tuwali wo kweri. Nebo niye chini tuwe chibela wo. Luse, mzuwe mbela wo. Nebizu kusachi. Abantu. Lakati olwale ilo ngawo betu chitengede. Obu mbio waga wanyizi wa wali abiri mbusatu. Financial ya. Biri abiri mungu. Biri abiri mungu. Biri abiri mungu. Kati ebibiina era bijja kuddamu okufuna sente mu financial ya 2023 kati walina okubeerawo 2023 kakati abannayuganda kyandibadde kirungi nabo okumanya n'okwongera okukkaatiriza nti yes NRM esinza ababaka yafuna obuwumbi 17 Nopu obuwumbi 3,100,000. FDC kagumbi kamu ni 1,700,000. DP 2,485,000. Kyekimu ne UPC benkanya ababaka. Jema ne PPP. Bafuna. UPC yasinze zina 10. Kati 10. Ejja kweyongerako. Naye we twagira inzo okubanga oyo bayite bakolachi. So Jema ne PPP bali ba milioni 5 omeka musato. Kosi Jema ino mbaka wa parliament omu nechi ne PPP. Ne PPP. Yona ebo chi Asumani basalirwa. So noko buza nti series no zandi bade zikolachi. Ekyo kikulu. Kikulu nnyo. Waliwo of course olw'okuba no accountability ebadde nga tebangibwa. Enzo sanga ebina bingi. Sente zino ebibadde tebizikozesa ki bulungi. Naye tulina n'okujjukira nti ebibiina eno si ye soosi ya sente eyo zokka
zebirina atenga era munkole ntufu atenezi ndala zibafuna okuva mu sources endala era balino zikolera ki accountability eyotegenda yotegenda wa auditor jeno naye nazo balino zidekelealinga obutafuna sente nkyamu kuboze mind walwochi sente nkyamu kakati olwalero ngo jeko sente ezo nafe nga abaka ba parliament buli mujagwa tuwayo sente eri ebibina byaffe okwongereza kwezo kyokulabirako nze ndiwe NRM buli mwezi contributing emitwalo abiri twalo 15 nezigenda mu kibiina twalo 5 nekigenda mu caucus akabondo bwogenda kwech abana opu of course nabo bawayo na sembo okumanya kuba mikwano gyaffe tukyalinga mwabafula dda mikwano gya mu parliament bwetumala okutuukayo waliwo essaawa y'ebyobufuzi naye waliwo n'essaawa yaki y'emirimu so tetutuukeye netugaa nti oyo sijja kutula naye because essaawa y'ebibiina ebeerawo naye ate essaawa neyo tumanya buli omu ekifa yes ey'obuntu tumanya buli omu ekifa mu kibiina kye for example bo bayinza okuba nga bali ku kakadde bo bali mu muliro mulege baki nawulira onaliwo saazi mwe muli bakakadde ajakuajaongeraho naye kati for example NRM bwogendera ku namba tuli 312 kitegeeza nti every month zisente zigenda ku secretariat zibeera million 46.8 buli mwezi in addition to ziri isi ziri zeweereza yes walagera mu nopu yeyogenda bano batono naye batusinga okola ki okuva mu sente yes because baba weereza 5 million 5 7 tetuline ndako olw'ensonga baba wayo kaki kanene wayo kakadde wayo kanene tuzimbe ogenda ku FDC mwakikanyako katono nnyo nalo mwakikanyako ba twakikanya kyajabuzi principal n'agamba neda sebo twakikanyako okay ngira waliyo n'abali basuggesting ezisingako olwo musigaze wo kyesebo kwanza bali abali bagaze yongere abantu bagaa nedda tulina ebizibu ki bingi FDC inababaka 3-2 bawayo emitwalo amekaameka 5-5 zibeera 16 ki omwezi DP inababaka 9 nabo bagambye nti because tushealinga nagaye nti bawaayo kakadde gye million 9 mwenda kyekimu ne UPC kakati FDC yo kyebangambye eyo ekirala kinawadde bulijjo kyesimanyi omuyangambye nayenanga ti naye tokolaki togamba nti nze nakugambye because we are talking about money so nokumanya sources ki oyo nagamba nti kati ate waliwo ng'oggyeko ezo ze bawaayo nga mu kibiina balina ate omutemu omulala gwe basonda ng'ogwo gwa party president afunayo omuntu omu simanyi naye buzaza adakimanyi afunayo omuntu omu gwe yeesiga mu babaka balina okusonda wakati w'emiliyoni 3 5 nabo buli mwezi nga bano basolooza ne bawooya ataamukubireyo ngaenjogera enaku zino tezijja direct wuwe nti zigenza oba ku akawunti ye tezigenda naye zijja ku akawunti yono mubaka omu era tulina ensystem afunayo naye omuntu gwe yeesiga kuba buli muntu oli bayinza omukwasa ekitereke ky'omukulu kyonna nakola ki ate omuntu ojja muwaabira nti yayide sente zange ensejaga tegeeza bulijjo ofuna so kati sente ezo zirina otuyambako mu bintu bino nze kati olunjogerera NRM kuba n'ebibiina ebirala siyinza kubuulira nti eza nuupu zikola bwe ziti eza FDC zikola bwe ziti naye NRM tulina abakozi era betwandibaye tusuubira okulaba mu akawunti tulina abakozi secretariat otandikira kuba sec buli atali mukozi wa gavumenti kuba kuliko abali ku sec naye nga ba ministers
onalebo bali omunsi onalebo huda aleru abo awo NRM tebasasula musaala gwa buli mwezi kuba government ekola ki ebasasula ne bana abatali bakozi ba government abata double ingeno neri bo secretary tebasasula buli ki buli mwezi basasula musaala kwezo sente zefuna mungeri yemu waliyo naba batali ba sec nenga bakozi ba gundi kale jja kwaba na honorable seninde honorable mukuru rojasi ya mulindo abo nabona bakozi baki ba secretariat bafuna musalo gwa buliki mbaba dombo bona kuba government si basasula secretariat yekola ki ye basasula zino ziveri no gatako nezo zikunganyizibwa then kati oko ugatako bwulire yo muntu nga afudde wa amanyi mu kibiina obubako bwo bwulira nti bawaddeyo webuti era nabo ndi part of ki kakati bina bipangisa office bina kino pangisa office ekyokula bya kufukad NRM buli district ebeere naki office. Ezimu webalwa okusasula n'okuzigala waziga walabako olumwe naasa naawo nga landlord agalawo ofiisi yaki eya NRM walimu nawali eringa ogenda kutuuka ennamataba eyo nayo baabasuulira ebintu ebweru so kitegeeza nti secretariat oluusi ebeera ne challenge nitusajja muki kati sente zibalina okusasulako naki ne rent okwetolola ki eggwanga nga lyonna mu ofiisi omwo mulina okubeeramu mulimu administrative secretary afuna omusaala gwa buli ki mwezi akakadde secretariat yekola ki ye musasula waliwo no motorcycles okugira mobilization buli weggombolola kibiina kyamuwaki pikipiki ne gaali owekyalo era ziva ku ki kwezo wala erana ya bulu amini ya ya yero ganti eno yaki yakibiina so n'ebintu ebirala bingi naye ngaoyogeddeku ebibiina ku nkomero ya byonna ne ku nomination batera okubawaayo nomination ebibiina NRM for example mu flag bearer bamusasira nomination fee million ezemeka Esatu. But leo ne bamu supporting ayo ni contribution ni zimuyamba ko kutandika. Machi azi ebera percentage ntono nnyo ku muntu sente za kozesa naye eye contribution yachi ye kibina. So bwentu bwenda ba kibina nge kyafuje zikola ki engeri je zitambula mu obenge je zikozesebwamu. Ebine bya ebisobola okutubula ne wetu wedukola ki wetu zikozesa ne tuno kanya nti nafe waliwo lakistent waliwo kusomeza nti nafe tebadde tebatuwa accountability nti kibiina ekitugamba akundi zemusonda zikola bwezi mwagala mmanye sente ya mwejemu waayo ekoze eki kati kati twazi okuse tuzimanyi kuba kati bino byenjogedde naye kati nga bwetu this is not enough nga bwetu kati bwetwazi okuse ntwakijja okusiza kati kyesera nafe internally mu buli kibiina tanikengo kubanja aki accountability ndala ziri eziva mu government kuba sente za muwachi wa musoro toja kugamba nti olwanirira tugambe obera opposition ogamba tulwanirira mazima n'obwenkanya nenga sente ziva mu government zo mu musoro nezija mu kibiina nga toyagala zikolebweko ki accountability ino inseberi nokumanya yes bagambe nti nedda mugamba musasule no office eno tugambe wafe kuvuma ne office tekola aki teriyo e office teriyo yes nabantu babanye bayambe pato babere part of okubanja onero saze abamu baba sasa ne bagama nti atemwe muri kumagwa sente ze baba benyize muwayo nyingi walu ate nendala ze zigenda nti walu feze tumanyi fe akogoberera timo mujibwa ko kakadde ate nti walu nendala zo zigenda wa mukuru ebyo natu bitunulira naye ate neza government zino walo le bavaye bagamba nti afe tetuzifunanga era tetuzaagala
Nenga okuzagala nkiteeka mu bukomera bwenti naye nga okukosa emirimu gy'ekibiina girina okutambula. Sebo neyanziza omulamu ogwo. Njagala okutegeeza nti demokrasi bw'aba azimbibwa mulungi naye ate aliko kosti asasulirwa. Era njagala okuzzaayo emabega nti mu 1996 biri gumu walabanga nti abantu besimbawo beze kuba pulezidenti obudde obwo tetwalina bibiina naye era gavumenti yateekawo yafandinga baabawa obukadde 8 baabawa emmotoka abajjukira baabawa emmotoka baabawa security ate era ng'olina okudikireyalinga after campaign ssente z'obadde okozesa obadde oziggyawa era ozikozesezza otya ekintu ekyo kyalimu okulaba nti abantu abeesimbyewo bayambibwako mu kuzimba obukulembeze bwabwe naye ate era n'okutaayiza ssente ziva mu makubo amabi obutajja mu ggwanga kola bizibu kutaataganya insecurity n'ebirala 2005 etteeka eryo erya Political Parties and Organization Act we lyajjira awo nno gavumenti weyafunira mandate okufandinga oba okusapootinga ebibiina by'obufuzi byonna kyekisooka wakati awo neeteekamu akakwakkulizo kaliwa aka numerical strength nti kyonaafunanga kinaasinziiranga ababaka boyina mu paalamenti awo NRM okuva ku olwo yo neebanga yeetwala omugaati omuki omunene egututte naye nga kino kyo kiyina okuba bwe kityo ne mu nsi ezaakula nina we mbadde ndaba nga bagamba Kenya 5% eya bajeti y'eggwanga bagisala n'egenda mu bibiina by'obufuzi Tanzania 2% UK bwe kiri n'awalala so ebibiina bisapootingibwa naye nga n'ekisinga obukulu ku tteeka lino kwe kulaba nti ssente ezijja tezikola birala na zino eziwabwebwa nga ziva mu gavumenti zikola ekyo kyeziina okukolaki okukola ssente zino zikolaki oba zandikoze eki tebikyukana nnyo ekisookera ddala buli kibiina ky'ebyobufuzi kirina okuba ne woofiisi woofiisi si kizimbe kyokka woofiisi ezi kati okugeza ffe tulina headquarters zetwasookeramu naye ate tulina ne zetwakagula kati awo tobuuza ssente zikola ki ssente zikola ebyo ye munnayuganda ayagala kyalabako n'engalo ze era ekifo ekyo twakigula ebwayise wekiri kyakibiina oba pulezidenti kyagulanyi ye pulezidenti oba avuddeko kya nuupu ekyo kyekisooka tulina regional offices ezo zibeeramu atuulamu zizituyambako okukola mobilization n'okubeera nga zikumaakuma abantu baffe tulina abakozi tulina secretary general tulina omwogezi tulina bangi abali awo nga balina okukola emirimu gy'ekibiina naye ate balina okubeerawo ng'abantu ffe twagenda ne twesimbawo secretary general y'olubongo yanga akola awo ku pate headquarters talina mulimu mulala akeera awo so it is common sense kirowoozebwa ngira naye ng'omuntu omulala yenna akeera n'akola alina ze ssente ezo ekyo bwekimala waliwo research tulina wings ez'enjawulo youth wing women league zonna ki weeziri tufuna trainings bafuna emisomo workshops ez'enjawulo ssente ezo mwezikolaki mweziraga era nga zikola ffe ekyenjawulo twakkaanya kisooka ekibiina kyaffe kito kiyina ebizibu bingi nga boolaba nti twasooka ne tubeera bonna tugende kakati
tumaze okugenda mu kalu tuvuddeyo abawangudde bawangudde kati okuma abantu baffe okuteekawo ekibiina kibeere kitambule ng'ebirala bitambula tulina okubaamu n'akaki n'akasente ne tukkaanya kuba kati mu kibiina kyonna ababaka ba paalamenti ffe tufuna omusaala ekituufu ffe tulina so tulina okuba mpagi nnene okubeezaawo ekibiina kyaffe bano bantimba bipande babatunuulidde kiyina okubeerawo so ne tukkaanya bulungi sente ezo emiliyoni ne tugikkaanyaako naye ate si kyabuwaze oli asobola okukeera n'agenda n'ateekayo n'ateekayo ebbaluwa nti nze okuva olwaleero ndi wa nuupu naye sijja kuwaayo sente so si kyabuwaze era waliwo ababikoze kati munnaffe Kagabo yagenda n'akolanaga nti ebyo mbiwummudde mbimaze naye ffe abatunuulire wala ekisooka ekibiina kyebyobufuzi ebiina byobufuzi nasale beds si training abakulembeze ng'oggyeeko bano bahonabebo migadde abalowooza nti banaatambula n'ensi mpaka tebalivaawo naye ffe tukkiriza nti ensi eno tujja girekawo ng'abantu kitegeeza nti ekibiina kyaffe bwe kiba eky'okusurviving okubeerawo tulina okutraininga abakulembeze abajja nze bwe naabeera eggomba mukama obudde bwanaabampadde nyina okuvaawo naye njagaliza n'oyo anajja abeere nga naye wanuupu oba wanzikiriza gye nkola ki kitegeeza nyina okulaba nti structures n'embeera yonna etusobozesa ng'ekibiina ky'ebyobufuzi bibeerawo nasale bedi kirala so future leaders abakulembeze abo mumaaso bava mu bibiina naye onalwe bwetubanga bava mu bibiina tukikkiriza naye olwaleero ekibuuzo omuntu kyawulira kakadde ezo sente nyingi babawadde biliyoni emu n'obukadde lusanvu ezo nyingi twagala tulabe kati emirimu okusinzira kati kankubuli kati bwetwogera ku kusasula abakozi omuntu omu nze ntera nyogeza owe waffe ekyaggwe kitutajja ekimanyi era bweomugamba kunsasula kati naye n'omugamba nti twagulako obugaali obwaba LCs ne tugulako pikipiki ebyo birabikako ekitebe kino baali batubanja naye kati twasasudde kino na kino naye obuwumbi 17 nange afuna obusatu nga naye ate enkola Uganda yonna nga naye bwakola Uganda yonna n'ogamba nti sente nyingi ezo sente entono nnyo actually ffe tulabanga n'akakadde lwakuba nti ebizibu bye tulina naffe ng'abantu biki bingi naye kandibadde kasingamu bw'obanga ozimba ekibiina ky'ebyobufuzi twetaagisa bingi nnyo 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 kakati bano beesiimye ab'NRM actually sente zino zandibadde tufuna equal naye baakateekamu wali muki mumuteeka nekiba nga batusingaku kubanga bali kunkola eri amanyi ebingi alibuuzibwa bingi byetulina okukola byebimu kakati buli mubaka buli awali polling station ya pulezidenti waffe yalina okuweereza sente ezikuuma kaki akalulu n'abalala kati ffe tetwakola nga bano n'abalala abaali abanafu bayambibwako ku nomination kati ffe abaali beesobola twesobola naye waliwo omulala ng'olaba alina obusobozi obuwangula naye nga yeetaagamu okusindikamu ekyo nakyo kyakolebwa era kijja kugenda mu maaso nga kikolaki nga kikolebwa so question nze kyendowooza eriwo si sente zikolaki naye sente zikola byezirina okukola weebiri naye sente zikola nze nja kukyuka mu katono ne mukama wange yawadde directive auditor general agende auditinge ebibiina by'obufuzi naye etteeka liri nti buli kibiina kya byobufuzi kirina okufayiringa returns kirina okuwa accountability nga tekinafuna sente kitegeeza ki ebiina bino okuva 2011 bibadde bizze bifuna sente kitegeeza bimala kuwaayo
Electoral Commission ne yetegereza ne releasinga ki sente. Kakati nze ndowooza nti problem bwebayo eri ku Electoral Commission nga Parliament twali auditing Electoral Commission kubanga kitegeeza we wali obuzibu bino ebibiina bibadde bifuna sente era Electoral Commission ebadde eyina okudikiralinga ng'abantu balaba nti nuupu sente yazikozesa naye 2011 yeekwese nze nno ne ndowooza nti tuyina obuzibu tetwawula NRM na siteti atoba kwatote lwaki toyagala obawule kubanga akachiko kero andi kachinzi okubati lwaki bano bakonsiringa basiri Electoral Commission lwaki ebintu ebyo tebijjayo abantu ebawa sente buli kotale tuziwulira buulizi tuziwulira ebawa sente kitegeeza okuwa sente omala kuwaayo accountability era buli kibiina kigamba nti nze ndi muterevu sina audit query yonna kakati kino kivaawa kitegeeza Electoral Commission yeyina okusooka okuoditingibwa yeyina ekizibu si, kubanga singa waliyo ekizibu singa ya raisinga dda alamu nti bano nti DP nti nopu waliyo ekiki sisi teyina kyeyali eyogedde nze ndowooza ebitabo bya Electoral Commission ne operations ezili ku sente tuzitunuulire nga tunuulira Electoral Commission ebibiina biyinza okuba wayinza okuba awaawo olw'okuba nti Electoral Commission teyawukana na siteeti bulungi engeri Electoral Commission eno gyefuukamu Electoral Commission teyawukana bulungi wayinza okubaawo embeera eyo kubanga tulaba NRM nga pate ne siteeti tebyawukana biringirije bitawukana tebawadde beetu olwo batandike okuspendinga nga bwe baagala mu biriyo n'ebitaliyo kubanga tugenda kubuuza kakiiko ka byakulonda kanyonyole kubanga nze neebuuza ife okufuna sente kuba sente zino n'olumu tezijja lumu balirizinga kotale kitegeeza omala kuwaayo bitabo byo ne bitunulwamu balyoka bakuwa ababitunulamu beba Electoral Commission ne bakakasa era abakugu gye bali kakati singa pate tuli ludda wa nze ekizibu kyange nnyo nkiraba nkiddayo wali era bwe baba tebasobola tulaga ekitegeeza balemereddwa Electoral Commission eremereddwa okukozesa mandeeti yaayo okubayitinga bwe tubanga ebibiina tulina obuzibu Electoral Commission yandibadde etuluma nga tetuwa sente ezo zateera waliwo kye ntunuulira nti mu financial ya 2023 bwe babeera nga baabawa obuwumbi 2022 baabawa obuwumbi 45 ne ku mulundi guno mwami Bukenya tayogera nnyo ziriwo ezigenda okugabibwa oba zibagenda okubawa naye era nazo ziri mu range eyo mu mbeera eya bulijjo waliwo abantu abasubscribinga mu bibiina byammwe ekyokulabirako kansala yalondebwa abantu geze 15 oba mutwalo bw'omuggyako siringisi emitwalo 23 mpa kyakulabirako kijje mu kibiina naye ng'alina sittings 2 kale bw'olaba n'omusala gwe bafunye kati gwa owegomba omanyi sente zaafuna owebuvuma amanyi sente zaafuna nti ekibiina kino bo bakisuubira waliwo n'omwerere abadde akiŋŋamba nti bwe tunula eggwanga nga America ate bano kumpi abeesimbyewo be banoonyeza pate zaabwe sente mu kino kiteekawa ebyobufuzi kukubyawulaku ntambulira oba ntambuza ya sente nkireeta nti kati olwaleero abantu bakirabanga ebyobufuzi ebitambulira ku sente era bwekiri nti leero luno mbadde ne kansala waawo Mutungu aŋŋambye yaspendinga obukadde 83 okujjawo ewa mwami Lukwago ku City Hall neyeewola looni ya bukadde 7
era ngamye nti nakola loss ya bukadde 13 katutunulira ebintu ebyo someone atademu sente nyingi ni hata nawulira nti waliweze ekibiina ezize n'atategeera nsaasaanya yaazo omuntu oyo mukalu akaddako anasubscribinga bulungi kakati mukulu terakkaye n'aba tulaba bino ebintu byakuzimba ekibiina alinga mwana wakubeezaawo actually singa tubadde n'obwenkanya bana abeeni aleemu bani badde batusaasira kubanga bwe baba baana bo basajja bakulu fetuli baana bato naye ate omwana omuto yafuna amata amatono ate bano ne bafuna amaki amangi bo bafuna amata mangi ekibiina nga bwe nkugambye nga azigulawo nti democracy aliko costs aliko okufulumya ng'ekintu ekirala kyonna ekibiina kino tukiraba kitubeezewo kizimbe abakulembeze kirwane kifune n'obukulembezi bw'eggwanga kati bwe tuba tutunuulira mu maaso ng'akufuna bukulembeze obw'eggwanga obwa Uganda tulina okuguma naye ate era kabaamu nti olwaleero nze nsayiningira akakadde naye bwe bukyenkya ne nva wano ne ŋŋa nti aa ebyo sibikkiririzaamu akakadde kale kakola ki bakaleka tebaddamu kukatwala kitegeeza nti birimu okutegeera ensonga sibyabuwaze birimu kutegeera ki kyolwanirira gwe bw'ojja mu bino ebintu ng'olowooza ozze kufuna ozze kugaggawala ekyalema okukula ku kika leero nzize kikola nfuuse kansala owedde nange nfunye omulimu tewali mulimu ofuuse mubaka ow'eggomba ekyalema nkifunye owedde kubanga bonaagaana okusapootinga pateyo kitegeeza naye tejja kukusapootinga nkugambye waliwo obuyambi obujja obuyambi esente ze bakuwa okuuma akalulu ka president for example oyo akuuma akalulu ka president n'akaka akakuuma mukulu terakaya akuuma aka president n'akaka akolaki akakuuma nomination fee abamu bayambibwa ne ku bipande tulowooza nti guno omuntu tuyinza okufuna posters kati obwo obuyambi oba toteekamu oba totaddeemu gw'oba onaabufuna otya nze ndowooza abantu omuwendo gubatiisa nti obuwumbi 3 naye sente entono nnyo ku bukulembeze actually tezitumala onali mumigadde ekyo kyennyini ekigambo kwasimbye nti tezibamala naye ngaolwaleero omulabi munenare muno eno wansi agamba sente zaffe ababali waggulu mu paalamenti bebazeekomezza and of course ne batunuulira ebibiina byamu operations eze katugeze secretariat nga balabanga ezitavaamu and two ogenda okuwulira kati era kampa ekyakulabirako kyammwe musaba kyamaani wamu ate tusabayo akawumbi waliwo ebyetaagisa nezino nga zezajja buno obuwumbi buno bwe mwafuna zo zaakolaki ekyo kikyali mugenda kikola mutya kubanga tekinnyonnyolekeka kakati njagadde nsooke twawule NRM si kyekibiina kyebyobufuzi ekisinga obukadde mu Uganda tinayo DP tinayo PC yeah so bwe babeera nga tuli bakugamba nti ebyandabaana badde batafuna bwe tuba tugende ku myaka UPC DP abantu baali tebasembera bafuna dda kubanga tebasobola nga tebasobodde kuzimba bibiina okuva eyo okuvyalira mu independence then waliwo bote 1 bote 2 Democratic Party nebandibadde tebakola ki bafuna nako kumukisa ogukubira n'ebibiina ebyenkizi ebyamaani lwaki ngamba bwentyo tisaagala tukitwale enkya ojja kubeera ne pulezidenti ng'atugambe wa UPC wa NUP tugambe nti olw'okuba abo balina pulezidenti bwe bandibadde tebakola ki olw'okuba ekibiina kyabuddemu pulezidenti kuba mu normal practice tulina okwawula nti okubeera ne pulezidenti nga wa kibiina kyammwe n'abeera mu state house it doesn't mean nti
nti mwe kibiina mwe mulina okubanga mulina control to state resources. Wechinzo baya mbako nti manifesto ya mwe nge kibiina olw'okuba mulina nge kibiina manifesto ya mwe etali yaba na kibiina naye yaba nayo kuba manifesto eyo bwogana tujasuubiza wali oluguudo tujasuubiza ebyo bibeera bya gavumenti. Kakati tulemu kulowooza nti n'olwekyo mujja kubeera ne monopole over resources n'olwekyo nti abo kasita be baliyo newe tutaba weno katubakirize lwaki nze ngamba bwetyo nti bwembanga mbalabala ensimbi ze tufuna nentunulira ne byetusaasaanyaako akyo yingiza okulaba nga woli awo teziwedde eki nga teziwedde nawo wobwazi obuwumbi 17 bw'okubizaamu emyaka oba ena akalulu we kabeererawo oyinza osanga obwo buli obuwumbi 68 ne woba ogenze ba flag bearers n'obawa miliyoni 2 abeetugambe aba constituency ne district superintendent MPs wenda okwekanga ezo zigenze oba muwumbi 10 kati still sente ziri zibaliza so mu byonna zino sente za muwaki njagadde kubana wulidde onabasazinaga nti abeenaalemu bano buli bwogera ku bintu bya accountability roga ti NRM enayuke enaki yagala okutukola eno because kyetulina okuga nti ne NRM erina okukola ki accountability naye abantu balina okwebuuza nti bino byavudde wa kuba bulijjo ffenna tetukitunuulira nkoki musobinza n'okusanga ne wano ne bosaji bano nga tebateekanga nko kunninga kibiina ti mutunyonyole ensimbi zize twafuna olw'ensonga nti buli omu abadde atunuulira ebikolebwa n'abeera satisfied nti ebizaweka sente zikola ki zikola. So it is very easy omuntu omuwa obuwumbi 10 for example n'olaba nti ddala akola naye ng'akozesezza obuwumbi 6 ng'alidde obuwumbi bumeka bona oli osobola omuwa obuwumbi 3 n'emiliyoni 10 n'olaba nti aguzeyo wali ploti aguzeyo wali naye nga nakukyo sensi nga bitutte obuwumbi 2 so auditor general saagala nze actually nze kiri kyenagambye nti kino kibadde kikyamu okuba nti even as parliament paaka tetutunuulirangako kuba tetufunangayo ku audit ki kweri so ng'ate auditor general ofisa waaki wa parliament twandibadde nti because this is out of money bw'obanga oyagala district eyaweebwa obuwumbi 16 tugambe nga Buvuma ng'ezisinga misaala gy'abakozi naye ng'ejja wali ewaudita jeno nebatitulaga tabaagane ne bajja mu paalamenti ne bajja mu paaka nenkya ne babazza n'abamu ne babakwata ne barekodinga statement kuki wali ku poliisi ya paalamenti n'abano bonna abalala abafuna sente z'omuwoomusolo oba NRM ebibiina by'obufuzi byonna bandibadde balina okuwaaki era saagala twekwekemu eritual commission eritual commission kijja kuba kyangu nnyo okukola akawunti beejja kugamba nti zino obuwumbi 17 bubwo NRM evidensi yinoejja kulaga nti evidensi yiyo because accountability is about you how much do you receive how much do you send ajja kulaga nti obuwumbi 17 NRM evidence hii zaga nti zakola ki zagenda atamaze ku accounting ezagenda yenga electoral commission because ejja kugamba nti si ffe tuspendinga sente ezo naye mu expenditure yaffe kwe kuziweereza eri abo balina ozikola ki ozispendinga kakati nze kyenga nti bwe tubanga tupreachinga nkola eya accountability tewalina kubeera gwe tutira ku ki wetutira ku liiso nze bwe mbeera nga ndi memba wa paalamenti for example nga manyi mpeereza sente nga manyi olw'amaanyi gange nagenda mu kalulu ne nfunisa ekibiina kyange sente kuba kifunira ku numerical ki strength ate nga naawe wateekamu nnyo mo famaki wonoonaebwe saazi wanaakubulira sente zeyateeka mu ki mu kalulu obukosi tewaliwo yateekamu ajja kubulira ki oyo gwe mbadde mbagamba kansala sijja mwogera naye yangambye nti natunda na nyumba yange waliwo neyowewakisa eyasinga era ennyumba naye
kiri kimba ne government nganna spendinga sente mu kalulu ne mpangula olwekyo ekiminya kyange kitandika okufuna sente ezo lwaki ngenda mu district yange nembera nti nze mpangisa ki office nembera nti nze nsasula abera mu ki office nensasula personal assistant wange nga member of parliament nemala nensasula driver wanga member wachi wa parliament nensasula secretary wanga nabera mu office e Kampala ku parliament nga member of parliament nemala nempangisa office yange nga member of parliament nempangisa ne ekibina kyange then nange mba mwagala kunkonzibya nganze songa mukuwangula kwange temulinamu mukono ekibina ekyo kifuna ensimbi ezo kulwaki kulanga era aba abantu bonna bonna oboli wanupo oboli wachi manya nti wabanga waliwo office teliyo lwakubagwe no njagala mbere very clear teliyo lwakubagwe yes teliyo lwakubagwe bwabanga ekibina kitaddeyo office kitaddeyo office eyo ensimbi ezo kyazifunye olwokuba waliwo yesimbo yateka muki sente yateka mu sente n'awangula tekitegeeza nti okusereka mu sente kuba kukugulira naye omuntu okusipendinga amafuta n'agateeka mu boda nagenda nanoonya akalulu nalaba ne chairman w'ekyalo eyagabula ente nnya yasooka n'awaayo ente bbiri nebazisala ne bakyusa akalulu nekatabeerayo nkeera ate nga yasaze ki ente bbiri n'asala ki ente endala bbiri so that is expenditure. Fe tulonda ba polling agents. Ona ruwanzi kiliza tusoketu umulemu. Okay. Bwe tukomawo awo wenyine bwe tugenda okutandikira tukyali mu program National Agenda za weekend n'ababaka ba parliament. Tusose n'ensonga ya sente eziweebwa ebibiina by'obufuzi.